Yebaleka. Munnange navuddeyo ne nkola video nga ndi ne taata wange. Ya. Bangi kyabasanyusizza. Kuba mubadde temulabangako. Naye ate waliwo abamuyisizzaamu amaaso. Ya. Waliwo abayisizzaamu ono taata wange amaaso. Brisher, taata wange alabika bubi nnyo. Biki, biki. Munnange. Goba mwenanga tatawo alabika bulungi. Wesuneko. Kuba ffe abamu embeera tukyaye yabuye yakulaba nga tukyusa obulamu bw'abazadde baffe. So goba mukama yakuwa mangu n'okyusa obulamu bw'abazadde bo ne balabika bulungi nga otandisa okulaba babanno nga balabika obubi. Kimanyi nabo bali balabiseko obubi. Yeah, so kati ffe abamu munnange embeera tukyaye yabuye yakulaba nga tukyusa obulamu bw'abazadde baffe. N'ekirala nze amazima gali nti siriegana muzadde wange. Bannange nze ne wendisanga mama wange oba taata wange ng'agudde eddalu nti ali ku kkubo mukwano. Siriegana muzadde wange. Waki omulese mu kamera biki biki ye wange. Katuyagala ndeetemu baabalala ye taata wange. Oba ali atya oba ali atya ye wange. Omuzadde tagula sijja genda ku bucha mbagambe nti mumpeyo taata anyirira. No. Yo wange. Bangi babalina wanena abaali banyirira nga bazadde baabwe bataata baabwe banyirira balina emibiri biki biki. Naye nga ssaawa zino w'omubuuza taata we gy'ali omwana akaba bukaabi amaziga gamuyita mu bugisi. Kuba taata we yamuva ku maaso eyali anyirira ssaawa zino w'okebera mu ntaana. Namagumba agamutega kyalabika yafuuka ttaka. So nze mukama waba akyankuumidde taata wange oba alabika bubi oba biki biki kasitaba nga mulamu era nga musanyufu kimmala. Kisegera kimmala. Nze siryegaana muzadde wange. Siryegaana muzadde wange. So abasinga bye mwayogedde mwayogedde. It's okay. Sina buzibu. It's okay. Nenga yoyo wange. Yoyo wange munnange. Abalabika bubi. It's okay. Nja kola sente era ky'ovulaba nkola nnyo munnange. Sigamba nti nkola nsula mu bibala biki nazaala omwana gwe nnina okulabirira nno. Nkola kukyusa bulamu bwa famire yange, bazadde bange, baganda bange. So mpa muko time. Kimanyi ajja kulabika bulungi one day. Naye nga siri mwegaana munnange. Ye wange ate kirungi mufaanana n'omufaanana. So I'm sorry. I'm sorry.